namba waliwo wa spice bakuba omuntu waliwo omubbi ayingidde nange nezija nensanga bamukuba kati naye naakatuuka poliisi nejja kukabanga lyayo bamukwata tumuteeke ku poliisi tumutwale ku poliisi nemagala temumukuba ku mutwe nebamuteeka ku mmotoka yakabanga lye bamutwala ekyo kyenamanya kyokka kyenamulabako nti yali alina ebiviiri bino byabalasita nga yasiba ebiviiri banze namulengererawo munda ne bamuteeka ku mmotoka ne bamutwala. Waliwo nga bamukuba walabako nga bamukuba physically? Nze nasanga nga mpulira twali eno wabweru katulya tu mumukube alina n'akambe nga bakalina mu ngatto tabaze n'akambe bamusanze ayingira mu kisenge kya spice ne bamukuba ne tumujjayo n'addukira n'eggalya mu kinaabiro kati gye bamujjandira kubafu twamusangawo ku geeti ne baggula geeti poliisi n'etuuka ne bamuteekako ne bamutwala. Zaali ssaawa nga mmeka? Kumakya enkuba yali yakatya ssaawa nga 3. Lunaku lwali lwakumekola? Senzijukiranga ndowooza lwali lwakubiri. Lwakubiri? Batugende lwali lwakuna. Wiiki eno? Lwakubiri. Enkuba yakeera kutonya ku makya. Batugambye yali bwereere, kituufu? Yali yandowooza yali yayambadde bwe bamukuba ne babuwanga bamwambula. Bamusuula mu bitundu ki? Waawe bamusuula wenyewe. Azitulageyo wano. Omusanga bamukubira sayidi wayo wala. Munda ku geeti. Yebaseera ne poliisi we yamusitula ne bamutwala. Baani abaali bamukuba bodyguard ba spice wana abantu b'okukyalo baali babeeyunzeeko? Kirabika baawaka. Bawaka ye baali bakuba. Bwe mulundi gwo gwasooka okumulabako like feesi yo girabako wano. Nayimirira nawala kuba nali eri. Obeera kumpi wano? Obeera waggulu. Mwami bamukubuka najja walampa obanga bali neiba kwali yaffe n'awalampa munda naye nga twewuunye engeri gyawalampamu okugwa muli kyekyatwebuuzisa yali azze kukola ki kyetwebuuza. Kati gwe omwami waliwo yamulabanga awalampa? Zaalinga ssaawa awo 4 5 misana makyakya kyawo n'awalampa n'agwa muli. Wawulirako nga bamukuba? Kakale omuntu wavuza okulumba nga tolaki omumanyeeko okola ki naawe nakwetaasa. So poliisi yatuuka ssaawa nga mmeka? Yatuuka ngaawo 6. Nga bamaze omukuba olwo ali ku ttaka ali awo? Yali awo si kwekuba okwali awo ennyo ti bamukuba nti aliki alabika oba yali anywedde n'ebiyagayaga bye. Bw'osuubira yali omukuba yali kyali wa spice Diana oba just? Tebamumanyi. Mu kaseera ako bamukubira spice yali nti saayingira munda nali nyimiridde awo. Spice teyafulumako yadde wabwe? Bwani yagamba nti abadde ali walampa ekikomera? Anti twamulaba nga awalampa agwa muli kwe yalinnyira eri waliwo ewaffe. Ati olowooza baki ewalampa nga alowooza ate mumulaba? Wai taffe twakyebuuza. Waliwo omubbi asobola okuwalampa emisana? Abamu babala ebigendererwa byabwe tomanya. Kyalo omazeeko bbanga ki? Nze wano wenzaalwa. Tolabangako muntu yenna akola nedda. Spice abadde atya ku kyalo? Si mubi muntu w'abantu talina buzibu. Omuyimbi gw'otwala gwe bayita Spice Diana ate nga mu makaage mwafiiramu omuntu ng'akubiddwa bukubwa era n'ayisibwa bubi. Gwe nga ssentebe w'ekyalo kino amawulire ago wagamanyaako era baddukako ewu nga bagamba nti waliwo omubbi akubiddwa? Tusaze okubalaba bannaye bannamawulire naddala omwami Bongole amaze okweyanjula. Amanya agange nze James Musisalongo Chairman w'ekyamula ate munnange ono ye wa defense bamuyita mwami Leonard Lesibawa. Kati ku lunaku lw'omukaaga ffe tutera okutuula mu LC tetubeera mu buli kiseera mu offices za LC
naye ku Saturday ssaawa nga 4 tuba tuli mu office ne wajjawo munnamawulire omu eyatweyanjulira nti wabukedde erinnya linvudde mu mutwe n'atubuulira nti waliwo incidence eyagudde mu kitundu kyaffe twagitegeddeko. Tumugamba nga tetunaba kugimanya incidence ki. N'atubuulira nti ewa Spice awo waliwo omuntu eyafiiriddewo era ye yatandika okutubuulira yazze ne bamukuba ne bamugjawo ne bamutwala naye n'afiira eyo. Olw'okuba nali ne defense amangu ago yakwata essimu n'akubira Ossi Salama n'amubuuza nti waliwo ekintu bwe kino bwe kiti bakitegeddeko. Ossi n'atwashuwalinga nti ekyaliwo naye yali badde mubbi nti n'addamu n'akubira waliwo poliisi ey'omu kitundu kyaffe bagiyita Chamula community waliyo policeman aliyo naye n'amukubira ekintu kino bakitegeddeko nti ye waliwo omuntu gwe bakubira ewa Spice. Kati mu kitundu awo tulinawo amaaso gaffe ng'abaosi kubanga yaffe twalina embeera gye twagizoningamu according to the security gundi. Omwami oyo kamwogere bamuyita Ndago ali familia ne area nga bweri era atubuulira ki ekigenda mu maaso. Yaliwo okwolwo mu LC ne tumubuuza oyinza otubuulira kiki ekyaliko awo. N'agamba sinnaba kuwulirako kantu konna kagudde mu ki despite nti nze nina access esobola n'okuyingirako mu kikomera kya Spice naye sinnaba kufuna information yonna. Tugamba okay kati ne tuwongera okubuuza okugamba nti yegwawo ono ye defense ate nanyo ogenda ku police and agenda kweyogerera. He has never been informed. Ne Ossi jo twazzeemu ne tumulaba ne tumubuuza Ossi ow'Essalama kiki ekyagwawo nti awo yali mubbi. Kati olw'okubanga mulimu instances eziba nga zibuuse level ya LC ate nga kiri ku police station so ne tutayongera ku investigatinga naye nga we are now very sure nti ewa Spice wafiirayo omuntu. Okay, awo nyine okwebuuza Spice Diana ne kakuni egyabera nayo awo mu kikomera batuuze kikaaki mu kitundu. Mukyala Spice Diana yeyanjula tetuyinza gamba tetumumanyi naye nga bw'omanyi alina ekikomera kye ate era abeera n'abantu abajja nga bazze oba basire whatever. Tetuyinza ku interferinga na system ye. Kiba kiggale abantu bajja ne bayingiramu ne bagenda. Twate tufunanga coincidence egamba nti balwanye oba bakoze ekyo bakoze eki. At least that one we are sure. This one we are surprised nti teyasobola kutugamba esimu yange agirina teyasobola kutukubira nti ekintu ekiguddewo kinene nnyo. At least they can respect the LC teyasobola teyatubuulira era twakimanyirako munnamawulire wa Bukedde. Generally tufunangako incidence yonna ewakaawo. What is your stand? Kubabuusa kuba poliisi yemanyi yamanya neyesirika ne bataba informinga kusuubira mulimu elementi y'okukanga amasente kalitinana. Omanye ekyo kintu kinene okwachuzinga institution when you don't have the first hand information kuba saazirabako nga ziwanyi. But you see Katonda buli omu yamuwa nakyo gundi emubeerako emutegeeza. Anybody might wonder nti bwe tuba nga tulina a police post right from our community mu zone ne tubeera ne tulina ku TV zonna zize naye ng'ebintu nemunaye ffe asobola yakyewuunya ffe ng'akakiiko twewuunya why you are not informed. Gwe ng'ow'ebyokwerinda ku kitundu kuno kyali kitya information yakuyitako etya ku luno?
tusanyusa okukola abamawulire amanya gange lwesiba waliwo nati mugamba nti naga nti kyabaddewo bakubye omuntu olukiiko olw'ekyalo waggulu awo nimbuuza osi naga nti bazze naye yabadde mubbi bwe yabadde omubbi ne bamukuba ne tujjawo tukola kino tumutwala kati awo bwe tukyali awo defense oliyo yebuuliza nti kukyamula mwina tradition y'okuba ababbi nga temunnabakwasa poliisi ne mubatta ekyo tekiriiko sebo kubanga omuntu bagga nti bw'oba okutta omubbi mukwate mutwale ku poliisi muba amateeka bakole ki bo basaliramu amagezi kyebayinza okumukola naye nga tebakuwa batuuze oda nti mumukole ki mukwate omuntu mumukube mumutte kati ng'akakiiko ka kyamula kino ekyokkuba omuntu n'afiire wantu mukivumirira ekintu ekyo tukivumirira neze kuvumirira kubanga buli muntu wanakwata omuntu n'abanga amukubye n'amutta tewajja kuwa bujulizi kati obujulizi bwawo tetunayinza kukola ki kubufuna olw'ensonga nti oli yafudde batugenda nti poliisi atugenda nti oli yakoze yafudde kati ekizibu okunywa okukola ki okunoonyereza yavudde luddawa okujja wa spice okulaba nti bayagala kubba oba yazze kukola ki ne bamuttira awo ekintu ekyo tetwakikoze olw'ensonga nti spice yakolagana poliisi tebakolagana ki na LC tugenda okukibalirizaako baluga nti kyabaddewo naye poliisi yakoze ekyahandolinze ate nga poliisi fe tuli wansi wa poliisi tetuli waggulu wa poliisi. Abavubuka babeera bangi awo n'abantu bangi wali owuliddeyo obukuubagano bwonna before this incident? Mbadde sinakuwulirawo kerere yonna ekola ki eriwo olw'ensonga nti tuyitawo waliwo nekkuba eriyitawo naye tuyitawo ne tubeerawo naye nga tetunakuwulirawo kerere yonna ekola ki eva era ku luno twewuunyiza okulaba nti tuwulidde obuzibu ng'obwo bwagudde mu kitundu kyaffe. Sirina butakkaanya nakamu era ne bwabeerawo awo ne wabeera n'omubuuza nti spice olina obuzibu ne LC oba olina obuzibu ne defense nsuubira nti ayinza okugaa sirina naye simanyi nti lwaki obuzibu bwewavudde butabeera namba z'amasimu ezaffe nabeera n'enamba z'amasimu eza poliisi sirina yiye twali twogereganyizaako ne spice it's not the first time yali abaddeko byayagala nengenda namu omugundi omwo mu kikomera kye naye nga bw'oyinza okutunula bw'oti olaba nga alina system mu ndowooza ya security yiye. The only problem I would think nti she might underrate the gundi, the LC. That's for sure. I would think so. It's not a secret. Kuba talina mbeera yonna eyinza mugaana kukola ki kugira. Nengo ina contacts mwogerezeganya. One time. In fact, yali alina kyayagala mukolere. Yali alina kyayagala mukolere. Ne tufunde tu exchanging amasimu. And I'm sure she has my phone. Kabeere oli manager, I don't know his name. Yeah. He has my phone. Ensonga eno nga defense wakozeewo ki? Olunaku lwageza wadde ssaawa nga 9:10 twagenzeewo twali tulina omuntu gwe tunoonyerezaako ne tugenda n'enkonkonawo naye tewali yakoze eki yaguddewo kati saategedde lwaki tebakoze eki tebaguddewo. Wafunyeko ku mawulire gonna ag'ab'enganda z'omugenzi? Sinnaba kuwulira mawulire gonna. Tewali mutuuze yennaajulira? Tewasina kumayako mawulire gonna. Amawulire gonna we naafunye lwagafunye lwa 6 mu LC nga waliwo munnamawulire yazze okutweyanjula naga nti wabukedde nga naye abuwuliriza yekka naye nga sinakufuna ku muntu ono muganda we oba wakyali abuwuliriza ku kintu ekyo.
kati nga LC tugenda kugendamu mu kikomera tukole ki tubeyanjulire n'abantu abalimu tubabuuze ki ekyabaddewo tubuuze ne spice ndi ekintu kituukawo kitya ne mutabukulya ki LC ate nga LC ekola ki yebatwala yesookerwako wansi nituuka tuddako poliisi n'okwongera ku kyono jjo bwe twadde mu lukiiko nga twadde mu lukiiko lwe twabadde nalwo osi twabadde naye n'abasirikale ba poliisi yawo ekyambula ne tugamba nti nga tumaze issue eyo within a week's time we intend to make a village meeting nga ekintu ekikulu kirujja okwogerako ye security kubanga mulimu abantu abamu I would think they underestimate the strength of the LC owulidde ate naye spice ayinza okubanga alimu ekirowooza nti ye engeri gy'ayina abantu alina system emukuuma I would think so kubanga okuva ku kamera nze bwe nayingiramu alina kamera ze alina embwa ze alina abasirikale be owulidde so toyinza kuddaawo n'olowooza nti ayinza okugamba that system is enough bwe mba nfunye ekizibu nga system tenkumye bulungi have a direct contact with the police era naffe bwe twafuna information we had to contact the police sebo kino mukimanyiiko tukimanyiiko ne oseera ntuddamu tumubuuza kino okimanyiiko tiye kyetusuubira nti issues nga zino betuzirwaizingira mu community kubanga oyinza okusanga nga waliwo abaawulira oluyoogaano ne balumira ne basirika ne balumirira muli mu kikomera kyabwe kuba kiwanvu mutayinza kutunulayo munda wanjise tetulina idea yonna iwel yatugambye osi nti information gye balina nti yali mubbi ate abadde atubuulya nga si musirikale wa wansi is an ASP ASP mwesigwa n'atugamba oli yabadde mubbi no spice we have not contacted spice mumunoonya spice mwagala LC munoonya ababuulire well amazima go gali nti information gye twafunyeeko ku coincidence eno ya police eya spice side ye tetunagiwulizaako kubanga ono bwagambye bagenzeeyo jjo basobole okubaggulira bayingire era tebabagulidde there was no way they could enter. Chairman, agambye olina ennamba ya spice. Did you try to contact her? No. Saaba contact nze.